Badere vane ba conductor bakuri yakugurure gayaza bitutu byekasanga de bakubaganya bikone ngo bizuvude kwa kulembeze okubula kanya sene zabo zokwe kulakula nyamu Kabade kasira kazi bidabo kwese takiso ugenda okole mirimu jabo ye mu kibuge bulide motoke zibatwala okukola Badere bokuvumira kiti okumala ekiseera nga basasente bwabwe sikamati Daudi Kabulu kuninga okuba asendeza obukata n'omubiri bwe abadde bamuteresa nga bayita mu ofisi yabwe eyokwekulakulanya nga yanjala ngalo Sente tetu ina sereze tulide era nembalira accountability yabwe tuzirina mwako mu banka weziri kuna sente ngakagenda ngakachika kalala kajja nganakalala kagenda nechi ne sente nga waisa kasera police ingide musonga zino ngibade domirwa osiwe kasanga tuzi Daudi Ndawula abatasiza bano osiza balagi dokina batuzo luchiko ku police kasanga tibasobole buli omukanye soga zimuruma yini bane bano mwabeta bye tusinkane mu office kati Mulichikuru no badereva bawo kanyindozi chokanga basinga boza chimo cha seka mateka buluku papira mafuna okulembeza obulala tubamanya milioni 15 mbara na 8 bazikola mbaga papibwa ekikuru tukiriza nti okulonda kugenda kubeera ho kitufu omuntu okwemulugunya naye ayinza okuba iye mulugunya mu kiseere kikyamu nga yali badde mutufu abamu bagamba bagala kukyusa bukulembeze bagamba nti abadde interim okumala emyaka esatu so bagala kukyusa abasinga sawa ndozanga 12 zo kumachi abatamide kirabika abasinga bakoyisa ebiragalala galengere jebe isam sanga bali ku bayina obuvera abanywa abala kirabika bali mu njaga bawe mula bavuma ba passengers andi chazem yakusakide gulen kwa ukede tv